Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Hello. Sebo. Hello. Jebaliko sebo. Baliko. Zibampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso wangambye nti nkukubireko. Eto. Eh. Abatakuwuliriza mutobo nga njagala onnyambeko. Eh. Kati waliwo omukozi wange. Ate muno ebyo nga bwemanyi emirimu gyaffe egya bulijjo munnaaye nagenza okudda ewaka nga ebintu byange byonna ebyomunyumba byonna nga byonna babiyoddemu yabiyoddemu nabisibye byonna omanyi byonna ebisiba byonna nga yabisibye muganda wange. Nga walabye. Wange? Nga walabye. Munnange okuweereza munnange nagenzeeko ewaabwe naye munnange bwebumanyi omuntu byakwetooloola nga tekina byenyinza mumufunamu kati namba esobole mulobeka tulabe byenyinza omukwatamu oba omukwatingamu omufuni. Kati gwe amanya go gwani? Mukulu nze Kavuma. Eh? Nze Kavuma. Kale onayogerako naye? Abala bannaye simanyi nakuma kuba nina obusungu bungi nnyo sijja kukulimba. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale sebo kambeereko. Hello. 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 Eh? Jebale. Alina jebale. Webase. Ah, ndi mukwambala ndakumuli. Oli mukwambala? Eh, bannange, ng'ogenda leeti? Ng'ogenda leeti? Ngira kusereeti naye. Wasuze n'ani oyo akuzuukusizza leeti? Wasuze n'ani oyo akuzuukusizza leeti? Ate kati kyembuuza nze wa LC ewa Mwami Kavuma waviiriddeyo ddala? Ogambye owaki? Owa LC. Owa LC wandisebo. Owa Mwami Kavuma waviiriddeyo ddala? Munnange ate owa LC amaka gange ne Mwami Kavuma ogayingiriramu. Ate kati ku LC ffe tuliwo kukwataganya na kugatta bantu naye kyembuuza kati gwe wavuddeyo? Nanti nange ne nkubuuza gwe ng'owa LC ebyange ne Mwami Kavuma bikwataganirako wa kuba ndaba terina ebikwataganirako. Anti kakati ekizibu kubba bintu bye byonna eby'omu nnyumba okuvaawo si kibi naye obba otya omuntu n'otamulekera wadde akantu. Bwe yagambye. Naye Mwami Kavuma aliko ekikyamu omusajja wattu nze sirina yadde ekintu n'eki kye natutte. Okumanya nga sirina yadde n'obupale ngamba obupale bwaffe bw'abakyala bwe yangulira nabubaze nga buli obupale 8 nabwo nabukutte n'omujja mu mpale zange ne mbumulekera ku 5. Sirina yadde ekintu n'ekimu kye natutte ku Mwami Kavuma ssebo. Kakati. Bw'abanga bw'akugambye alimba. Anti kakati gwe lwaki bw'oba tolina kiwatutte wadduse buddusi kubanga ye Kavuma akyakwagala gwe walazeewa. Wulira kale emboozi ey'ekisiru. Buli mukyala mu nsi bw'ayingira obufumbo aba ayagala ssanyu. Nze gw'olaba mbadde ne Mwami Kavuma emyaka gy'alina alina emyaka 4 nina emyaka 32. Mwami Kavuma namugamba nti Mwami Kavuma emyaka nga ena emabega 5 awo. Mwami Kavuma munnange genda weetayirize. Weetayirize bakuggyeko ekiyovu. Mwami Kavuma nga nnimba bulinzi buli lunaku enkya juzi olwokutaano olwomukaaga. Mwami Kavuma n'atandika okuntambuliza mu kwesiriwaza. Namugamba Mwami Kavuma ngenda kukwata ssente. Ne batugamba jjuuzi ku KCCA emabegako awo myezi ng'ebiri batayirira bya bwereere. Ne nkwata Mwami Kavuma ne mpulira nti ku Salafu batayirira. Ne ngamba Mwami Kavuma tugende bakutayirire nze nja kukujjanjaba nze mukyala wo. Mwami Kavuma yagaana okweggyako ekiyovu. Mwami Kavuma yagaana naye nange njagala ku ssanyu ng'omukazi. Banne Mwami Kavuma buli kimu ye yakireese. Mwami Kavuma mmwegayiride, Mwami Kavuma buli dakika aba annimba bulimbi. Mbu olw'okuba nti munnange nange nnina essanyu lye mmissinga ery'omusajja omutayirire, y'ensonga lwaki naviiridde Mwami Kavuma. Sirina wadde ekintu kye namuggyeeko era tabalimba, tazannyira ku bwongo bwammwe. Bannange. Mwami Kavuma yeerongoose, Mwami Kavuma yeetayirize. Mu kaakati. Bw'aba nga tasobodde kwetayiriza, ndayira maama ali mu ttaka siyinza mmuddira. Kati ekyo kyona ekyo akantu akatono ennyo bwe katyo ne kakuttira obufumbo. Bwe kaba nga waba nti katono, taata, teri kintu kisinga ku ssanyu nga bufumbo bulimu ssanyu. Omuntu ogenda mu bufumbo ng'essanyu libeera mu buliri. Kakati, Ompulidde? Kakati kye ŋŋamba, kati komawo muteese. Tuteese ki? Muteese mu obufumbo bwammwe. Tuteesezza buli kimu, twogedde buli kimu, tutudde ne twogera enkya jjuuzi nga tuli ku kintu kimu. Mwami Kavuma woza ekintu kimu kasita ozaala. Okuzaala si lye ssanyu bannange. Kakati, Okubeera mufumbo si lye liba essanyu. Na bwe kityo Mwami Kavuma nze muwa ga bwereere. Bw'aba awulira nti anjagala nnyo. Mukyala Kavuma naawe gumira ekiyovu. Ekiyovu kati kikukoze ki? Akwate ekkubo agende yeetayirize, bw'amala okwetayiriza yeekube ekifaananyi bulungi nnyo akimpeereze ku ssimu awo ndyoke nkomewo ewuwe. Bw'aba nga tasobola ansiibudde. Bannange. Bw'aba tasobola ansiibudde. Bw'aba talina byakukola weero si mukwano nsonyiwa weeraba. Mwami Werusi. Byebyo. Ah, okutayira kufuuse okutayirira. Kati kuvudde mu kutayirira kati kufuuse Kati kutayira. Nakacwa tubuulire kiki njawulo kyawo? Kiba kikola kya buyonjo. One. Ate era bwe kituuka ku ndwadde nakyo kiyambako kubanga waliwo obulwadde bwa kansa wannabaana. Baga nti abantu omusajja bw'abaako ekiyovu asobola obujja mukyala asooka nate n'abutambuza n'abutwala muki mukyala omulala. Kati bw'oba kiba kivuddeko kiba awo kikendeezezza. So kati njawulo kyeriwo. Era bwe muba mugenze mu kigo Mu nsonga z'obulimi. Ez'obulimi n'obulunzi, embeera zonna ziba ku muzuuli saana. Anti kati njawulo ki? Anti kye nkugamba ebiba zisi. Sibuka buli ku makya. N'omukunja Nakacwa. Nakacwa. Amuntu mu balambuzi. Beera FM ekitabuli ky'omuziki ku 96.3. Kale essimu zaffe nzigula endobeso mwagiwulidde ekiyobyo kifuuse ekiyobyo. Bagiyita kiyobyo? Kiyovu. Ekiyovu. Ana ng'owe bukunja ono. Kunja, webale kuweereza. Ngamba atya Mami Nakacwa. Ono Halima nga nsinzidde Busiika. Mukunja, oyo omusajja bw'aba tasobola kwetayiriza. Mukunja nga bw'oli weero si. Mukubire omunnyonnyole ebivuddeyo kubanga ggwe gwe baatumye Mukunja. Omugambe mukazi ekyamunobya kino bwekiti ne bwekiti. Olina ekiyovu Mukunja. Mukunja, nze bambi omukazi kye mmugamba. Akubire bbaawe amunnyonnyolere, amunnyonnyole ekyo nga bwe kiri nti bw'oba okyalina ekiyovu sigenda kukuddira Mukunja. Mukunja muyambe engeri gy'oli weero si. Mukunja mwebale kuweereza. Sigadde Halima e Busiika. Webale nnyo Halima. Mukulu Maaka. Esebo. Webale weereza ssebe gwanga l'Obuganda. Esebo. Maami Nakacwa mutubeddeko nnyo ne mukulu Amooti. Naffe bwetyo. Ono Ssemuwemba ku kyokutasa mukulu Maaka. Maaka bannange omukazi bannaye bannange Maaka nga mujoozi Maaka omukyala oyo. Maaka omukyala mujoozi nnyo omusajja amwesonyiwe. Oba afuna omusajja mulala afuna omusajja wabenda amuveeko Maaka. Webale nnyo. Hallo. Wangi? Nze Kanyike ndi Butiikwa Kiwukwano. Mba mutima Alani Mayanja Ssebunya. Kaakati bw'aba omusajja yeewulira ng'ayagala mukyala we agumire obutayirire asobole okuba omuyonjo omukyala asobole okukomawo. Nkale. Hallo. Wangi? Mukunja ali kuweereza ne Nakacwa n'Amooti. Nkale. Yenze Kato Godfrey ndi wano Busiika. Bwe kiba nga ekizibu kya kuggyako kiyovu agende akiggyeko afune essanyu. Ha, eky'obukulu ggwe nga kitiika. Aa, tewali kitiika oliba nga ssanyu linya. Kale. Mwebale tuweereza Mukunja. Kale. Yenzo birungi ebiwambo Mukunja. Mukunja musajja adduka emisinde banaye yetayirire nga omukazi tannakujja amala mwezi ku WhatsApp. Maaka webale kuweereza ne Mukunja wamu ne Nakacwa ono Alex Ebulenga. Ekiyovu kireese obuzibu bannange mu maka. Ekiyovu kireese obuzibu, naye ekyo si kibi. Omusajja si kibi okumutayirira, si kibi, kuba ffenna tuli batayirire, naye yebereremu. Omukazi amwagala, naye ate n'omukazi naye ekiyovu ate naye tekisobola muleetera buzibu kugaana kufumba. Aba nekiyovu taba nawaaka. Batumiddeko bannaye, kyabaggu kwali awuliriza. Webale kuweereza.